Hey, Dugout News 360 fans, kwaniriza nyo jamuzi Jonathan Anthony gemanya gange. Atana subscribinga, tuyongera kubanga atunyumira omukutu ngabuli jo. Well, njagala kuogera ku nsonga ya Fred Kajubi Lumbuye yatebwa, tetwakola video yonga aterebwa avude mu detention center we yali, kubate yali mukomera. Yava mu detention center. Waliwo nnyo bingi nnyo ebyayogerwa naye atwa ku breaking iranga down buli event ya unfolding nga ku Fred Kajubi Lumbuye olw'ensonga nti kuva we yakwatibwa waliwo nnyo mysteries nnyingi nnyo ezaali zigenda maaso kati nga weetaga clarity kuwa ddala wayinza okuba gavumenti yasooka n'eraganga emuyina naye end result yagenda n'eraga nti tebamuyina era nga yali akyali mu ttaki nga events ezo bwe zajja nga zeegoberengana mwadanku nnyingi yakoze omulimu gw'amaanyi nnyo okubanga batuuka wano naye video eno essensi yayo egikozesa kwebuuza nti kuva ateebwa waliwo ebintu bingi nnyo ebigenze mu maaso ng'era abeebuuza bangi nnyo bagamba naye omusajja yateebwa lwaki tayogera so ebyo video eno mutugendo kubanga tubiddiramu nti Fred Kajubi Lumbuye nanyini kigula luggi watuukidde wano ateerebwa avudde mu detention center olw'ebizibu bye yayina ku immigration status ye n'okubeera kwe mu ggwanga erya Turkey ebizibu ebyo byonna byonna abalooya baasobola okubanga abafayiringa bulungi nnyo ne bamulwanirira okufunawo temporary relief yokuta okuva mu komera oba ekitali komera oba detention center webasi okwokubeera nga tebannakuteekayo mu komera kuba mu komera ogendayo nga bakole bandinze naye omusango gwa Kajubi Lumbuye gukyali awo waliwo ekyetaagisa ennyo okutegeera musango gwa Lumbuye wekiba nga si kyakuba okubeerawo kwe mu ttaki oba okubeerawo kwe mu ttaki omusango ogwo nga videos ze tunakola yezijja nga tulaga ku documents ezimu ku ezo mwadanku nnyingi ze yasooka okulaga eziraga emisango gye bagamba oba olyawo gye bayinza okubanga baali bamuteddeyo mu detention center nti kati ku budde buno lwaki Kajubi Lumbuye tasobola kuvaayo kukola video ebiseera bisinga mu nsi ezisinga obungi kooti webe kutadde ekuteekako call restrictions nga togenda kubanga oyina rights bulungi nnyo ng'omuntu ataliiko misango kati nga naddala kati ekya Kajubi Lumbuye nga ebiwandiiko byo okubeerawo okwo mu ggwanga eri lya Turkey kwali kuweddeko ng'okyayina ebbanga ery'okusaba ng'okyali mu kusaba kubeerawo okwo ate ne bakwata nti olw'okuba tolina biwandiiko naki well lwayinza okubaawo for play aliwo oba oliawo nga ne government yenu yali involved somehow mu kukwatibwa kwa Kajubi Lumbuye kati bwe tujjira wano nga kooti ekutadde Kajubi Lumbuye kooti ekutadde ki ekiyinza okubanga ki explaining okusirika okwo kye kimu ku bwali obukwakkulizo obwateesa Kajubi Lumbuye ebyo ebibuuzo byebyebuuzibwa mu public inti wabanga yateebwa nenga ne kuguno omulundi ne guno gujwa tanavayo kola video kwebaza ku bantu naki kye kiyinza okubanga kimu restrictinga okusookera ddala kiyinza okuba okuteebwa kwe kwaliko obukwakkulizo nga olina okusooka okusigala nga teweenyigira mu bintu biyinza kubanga biyinza otandika okuzuukusa status yo ey'okubaako mu ttaki kati ng'olina osooka okulayinga law like an envelope n'osooka n'osirika n'oba nga teweenyigira mu kintu kirala kyonna kyonna kiyinza kuba nga kikontana kuba ekisooka nga mu ttaki olimu bumenyi bw'amateeka okyasaba busabi okuba nga ofuna ebiwandiiko ebikukkiriza okweyongerayo ng'oli mu ttaki kati bwe kituuka nga bakutadde emisango egyo teginnavaawo kuba
bacha apiri impa ne mukoti bacha ino kweyongerayo kino cha temporary relief era chendowoza inti mukisera kino kajubirumbuye tasobola ate kuva muttaki pake misange ejo nga jiwedde nabanga talina buzibu bonna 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 kosobola okubanga waliwo obuzibu mugwe okubanga toina mpapula nete kira kinzo nokuzuliwa ngo obadde gwe kenyine nyine okikoze sango omukisa okuba awawo nga toza bujja kubera woko mbutufu ngo limugwange eri mbuchamu era amateeka gabaga ino kukolako basobola okusalawo okudipotinga nga tewaliwo na kiba kugira kati ebibaloya ndoza bibagezaako okulwanisa balime kumuzze eno olw'ensonga nti bamuzze eno kiba kiyingirira eddembe lye ng'akajubirumbuye poza era n'ekirala ky'oyinza okubanga otandika okwebuuza kuba waliwo abagambye twagala kulaba ku charge sheet naki kati bano balooya babadde balwanirira kujjayo kajubirumbuye mu detention center gye yabadde naye bino ebya kkooti kyendowooza babadde basooka kubanga ba presenting bafuna empapula okuva mu kkooti ze yettaki naki zibawe batandika okubanga basaba okuproducing kajubirumbuye afune ku temporary relief nga awoza aveyo yonna yonna gy'aba ava nategeddeko nti yakyusiza n'ekifo mwabadde abeera Fred Kajubirumbuye. So, ekiri ku Fred Kajubirumbuye, tenaba kubanga akola video, so ensiyo nayo nayo nabebuuza. Ayinza kubanga agenda kola di video, kuba bangi bamulindiridde, bangi nnyo abagamba nti teacher waabwe. Simanyi kyabasomesa, naye nga abasomesa bo we bagamba. Ate nga basiima nnyo okusomesa kwe. Kitegeera? Of course, tuina videos nyingi nnyo, ze tujjo kola. Kuba kajubirumbuye waliwo ebimu bya slanderinganga naddala ku video ze yakola ku bantu kati nga besije waliwo video gye tuyina nga alleginganga besije uyatta maama we na chi something like that ezo video bwe zityo tuba tusobola zikola ribati niwo wawo video ezimu zayogere ebintu olumu ne bijja ne bipasinga neffe nga Dugout News 360 twali tumutadde mu category eyabantu nga wona ayogera fe mu mpira tuyina ebintu byetukozesa mu mpira abagala ennyo mupira bamanyi ba analyst abamu osobola omubuuza nti omupira guno gunagwera wa analyst najja nakugamba nti omupira nga bwengulaba kati ng'olunaku lwaleero olwa Sunday lwenkoze video eno Man United basamba ne Liverpool kitegeera kakati analyst omupira guno nga tegunnabawo asobola okujja nakugamba mpira guno nga bwengulaba United era biso okubanga ejja kugutwala engeri gy'eri ewaka era ekinene nnyennyennyennyo ky'oyinza okulaba nga kiguvaamu ekirala egayinza okuba amaliri naye ati mwana watu teweewuunya nga pulu eguwangudde kakati akulese zonna zonna options ez'okutunuulira ekintu azitakolinze kati Kajubirumbuye yakolanga vidiyo nga wona alaba nti ajja kuwa bwino nti abantu abagenda okutibwa listi ezo nga abesinganya ate ku listi ez'abantu ze bafulumyanga kuba listi ezo zafulumanga abantu abamu kyebeerabira nti listi z'abantu webagenda okutta zafulumanga neefuluma n'ebaawaawo nga bagamba ono agenda kutibwa ono agenda kutibwa ne Lord Mayor gwenjagala nnyo Elias Lukwago bamuteekako kaawo ku listi emu nti be bamu ku bantu abajja okuttibwa naddala ebiseera ebyo amasasi we gaatabuka ennyo Nambooze n'abalala ne Katikkiro Charles Peter Mayiga naye yaliko ku listi ezo ne bannaddiini nabo baateekebwa ku listi ezo kati Kajubirumbuye yali amplifyinganga listi ezo najja n'aziteekayo obviously n'okugeesinga okumu hakati ya buntu n'abeeraawo nga agamba Kajubirumbuye atugambye kino ne bwe kiti ne bwe kiti so ekya Kajubirumbuye kirimu nnye ebintu ebityo
Kati okujjako waliwo videos ezimu nga ntuufu nga okugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali Nairobi na ki. Kati agamawulire someone asobola okukozesa platform, omuntu alina platform ennene nga Kajubirumbu ye gye yalina ne ba followers abamugoberera n'akuwa information, kuba oli ye ng'alaba nti kino yandiyagadde akitegeeza ensi n'okuba Buganda, kuba Buganda basobola osalawo Ssaabasajja wabanga mulwadde. Si nsonga ya nti Ssaabasajja tumwagala, naye ate privacy ye eyo yo kya kintu kikulu nnyo nga Mmengo okukuuma privacy. Ebintu Ssaabasajja waliwo ebintu ebimu, kuba oli Ssaabasajja Kabaka chuchu nantawetwa kakati Mmengo tesobola kumala gavaayo ne reportinga ku bulwadde bwa Ssaabasajja okumulaga nti ali mu mbeera mbi. Era olaba Katikkiro yali avaayo awo nga clarifying nga agamba nti Mmengo oba nti Ssaabasajja ng'omuntu omulala yenna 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 alwala era ajjanjabibwa ng'omuntu omulala yenna yenna yenna. So kati ekyomuntu waavaayo najja n'agamba nti Ssaabasajja mumukukusa, Ssaabasajja Kabaka waalwala, si nti bajje bakubuulire tolina ky'oba ogenda kukolawo ku kiseera ekyo okujjako omusabira. Naye ate tekiba kya kwegamba, tekiba mu makubo malungi nnyo oba mu maaso g'abantu tekyandibadde kirungi nnyo okuvaayo okwogera ku bulwadde bwa Ssaabasajja n'waba alwadde. Ssaabasajja Kabaka Kabaka baabanga abantu abasomenye ebyafaayo, Kabaka baalwalanga naye nga basobola n'okuteekawo kateni. Ssaabasajja n'atuula eri n'alamula, gwe n'ojja n'oyogera by'oyogera ne bagamba ye Ssaabasajja abiwulidde. Naye olumunga musajja wattu talina ky'awulidde mulwadde muyi, kitegeera. Naye okeeping ekyo olw'ensonga nti buli w'olaga ennyo nti Ssaabasajja Kabaka mukosefu kosefu, emitima gy'abantu gyewanika nnyo, ate era n'abaagala okukozesa ekyo Ssaabasajja Kabaka nti mukosefu kosefu, abaagala okikozesanga ekkubo ery'okubonereza Obuganda oba Obwakabaka bonna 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 basobola okikozesa. Ne mawanga ba president nga balwadde tebatera kukikozesa olw'ensonga omuntu asobola okukozesa ekyo nga weakness okuwamba oba okukola obukyamu ku ggwanga olw'ensonga nti president mukosefu kosefu tasobola kusalawo nga ye mu mbeera gy'alimu. So batera obikuuma nga byakyama. Kakati tosobola kulowooza nti Ssaabasajja Kabaka olw'okuba tebakubuulidde nti mulwadde nti olwo Katikkiro tamwagaliza. Naye obviously Kajubirumbu yasobola okubanga abantu abateeka mu mbeera eyo ey'okubanga owala Nammengo nti simanyi Katikkiro ayagala kutta Kabaka ebintu weebityo n'okuvuula n'abagereka ebintu weebityo. Kakati omuntu gwe bw'otandika okubanga ogenda mu layini eyo oba ddala gwe alwanisa Buganda naye ng'ate olowooza ogyagala nnyo, kitegeera. So Kajubirumbu ye bw'atyo tannaddamu kukola videos, naye videos ajja kuba ndowooza bw'anaaba aterezezza embeera ye nga ajja kuddamu kukola videos. Waliwo ebigambibwa nti oba oli awo nawuliddeko awo muganda wange Dean Lubowa Sava ndowooza ayinaawo YouTube channel ye nga agamba nti I was told nti yagambye nti Lumbu ye baamuleetako ne bamutwala eggulu naye ate yatuukayo era ne bamuzzaayo na biki. Ekyo nakyo kisobola okuyingira mu ndagaakyo okumanya nti Lumbu ye waba yajjako eggulu naye eyinza okuba element nti emusirisizza mu kiseera kino, nti kiba kitegeeza nti waliwo collusion okwatagana kwa gavumenti y'ettaki n'eye Uganda, ne baleeta Lumbu ye ne bamuggyamu kye bamuggyamu n'abanga abagamba nja kusigala nga mbasavinga ne bamuzzaayo
possibility ewe inzo kubera na ye ulaba angeri far-fetched ya walo kujisika okubawo kyendo woze kisirisiza lumbuye kuba dini lubo wakulaga nti ya gamba inti lumbuye alabi kanga akolera state inzate angu mwenso wolo kugambira nti lumbuye akolera state ye angeno lumbuye muyajira lumbuye na nkubadde government ya badaji kuba nnyo ne ati ya jiyambo okusanyawo opposition ya besiji lumbuye yalina yaina yali asobola okola ebyo byakola nga asitula Bobi Wine ne iwa asitula ne besiji ne kye yakola yaleta division kusaidi evuganya government mukuyimusa Bobi Wine era obuzibu obwo nakati webuli nti olwenso nga side evuganya government oja kwesanganga besiji waba kukakola aba Bobi Wine balabanga abalwanisa ne Bobi Wine weyali arisinga olwenso nga nti yajira mukubanga kusawa yemu ate besiji bamukuba aba besiji balabanga Bobi Wine asindikidwa okulwanisa besiji okitegeera so kati obobuvuyo obuli mukusaidi evuganya abantu bamu ababo fueringa ye Fred Kajubi Lumbuye ne omukulu bamuyita kojwa omugezi yeye yita kojwa omugezi bakula nnyo kya amanyi so Lumbuye koma wokwe ne video zagenda okola bigenda kulaga kinene nnyo kuchichich dala kyali atera bigenda kuongera okuzula bingi nnyo abantu nga Dean Luwa Sava bajja kusikowaringa bwana akomawo n'abanga takyakola bintu nga byabadde akola. Kyakubiri, bwana abanga tazzeemu kukola video ezo. Bw'akomawo ng'ali mu full blast nga bw'ali, ekyo kigenda kusaanyaawo ebyabadde Dean Luwa wa Sava. Neffe tulinze tulabe nga Dugout News 360, tulabe ekintu kino kye kigenda okuggweera, naye nga twongera okugamba ekintu kimu nti ensonga za Lumbuye tujja kwongera ngo kuwanga update nga zina abane wada banga akoze video esoka byana abayogedde tubyogereko ngeyo waliwo abantu bangi nya abagala ogoberera ensonga za Kajubi Lumbuye nengeri ebintu bye bibadde bibuzabuza kuva we yakwatibwa government eraganga balina omukono ekirabika nga ate omukono gwa government gwali mu bulungi nnyo kuba oba malo mukwata Kajubi Lumbuye ngali mu detention center. That is to say, government ya wano, yategeza nensi, inti ye chitufu Kajubi Lumbuye ya kuatibua. Chitegeza. Nibadamu nebakula next press conference, kabakula ganti Kajubi Lumbuye agenda kuja wano. Kati what happened in there, au wakati kati yao, echari uo, chari chukuru nyo. Inafi wano kudaga out news, tuwakula ne video yukulaga, inti, abantu banupu, abaruani lidenyo Lumbuye na kati. Kibayi no kolo butafananga zake waliwe yagenda tebe mitwala musa tibayi no gendera dala ne bakampinga mutaki ne basoka ne bakola sachi ya Lumbuye na dala government we have violated anti tibayi na Lumbuye au government nga yetandisa okwekuba ku kya Lumbuye neche kubisa government yao kino okutunulibwamu kitegeera so ebe byonna bibadde bibuzo bitubadde tujja twebuza na ye tubade tukolanga video ezo kati ekiriwo kya kwebuza Kajubi Lumbuye rush tayogera okogera ku kujina ku chetugendo okufuna mu wana ayogera na yenga chichalinga bwe kiri tongera okubera nga fe tugamba kimu Dugout News 360 tujja kuongera ngo kusima munda ge kintu echo okulaba je kinagwera rachi Kajubi Lumbuye tayogera chetulooza nga Dugout News nti obukwa kulizo obutekebwawo webanga process ya Lumbuye elimbya amateeka nga tubadde tugoberera ndio obukwa kulizo obadde bukutekebwako olumungo ova mu detention ebisere bisinga buba bwamaanyi baluwe ebintu bya kukugira oboli awo nga si kya bukwa kulizo nga kintu kyekuusa ku nsonga y'okubanga akyesetinga aizo kuba akyesetinga nga alaba kuba muwadankunyinji ya gamanti neyo mu detention yali ya gamanti waliyo ne ba mafia
kajubirumbi ne wa mafia alinga tamale mirundi kakati ngoba akyekengera nti ayinza okubaako waaba ne bajja ne bamukaba nga tannayagala kutandika kukola video ayagala kusooka kwasa taininga nti ddala ddala ali safe ye well-being ye mutaki kati eri etya agenda kubaawo atya kuba yali musajja akola akola ki ebyo byonna byonna byebibuuzo naye Dugout News 360 kuba weekuumiranga era subscribinga if you are yet to subscribe please subscribe tukulire ddala mu numbers ekyo kijja tuyambako n'okubanga tutandika okukola live za ebintu ebyo nga tufuna n'ebirowoozo byammwe subscribe Dugout News 360 always check out our new videos by clicking on that notification bell ku YouTube channel yo osobola okubanga otufuna Dugout News videos empya ze tuba tukoze always comment like on our videos osobola okufuna opinion yo ku videos zaffe zino Dugout News 360 peace.